Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwo wano omwami yambuuzizza ekibuuzo nti omukyala eyasika n'omukyala ataasika aliwo asinga okuwooma, wandigambye nti aliwo asinga okunyuma. Kale mwe mukyogera bwe mutyo, waŋŋambye nti aliwo asinga okuwooma. Kye njagala okusooka okukubuulira ggwe yabuuzizza ekibuuzo kino, okusika tekireetera mukyala kuwooma. Omukyala eyasika n'omukyala ataasika tebaba na njawulo ku nsonga eyo ey'okuwooma. Okusika tekuleetera mukyala kubeera muwoomu. Olw'ensonga ojja kusanga omukyala nga teyasika naye ng'anyuma nnyo. Bw'omwebakako ng'ekyamazima owulira ddala ng'omukyala ng'anyuma, kyokka ate ofuna ono omukyala eyasika ng'omukyala si muwoomu. Ebireetera omukyala okuwooma oba okunyuma ekyo eky'okusika tekiriimu. Birala nnyo ebireetera omukyala okubeera omuwoomu. Kankubireyo omukyala omuwoomu by'ateekeddwa okubeera nabyo omukyala oyo anyuma okwebakako. Ng'ekisooka, omukyala anyuma ateekeddwa okubeera n'amazzi. Amazzi ago agaseereza, aganyumisa, nga tajja kukala, nga bw'oyingira oyingira bulungi n'okufuluma ng'ofuluma bulungi, nga talumizibwa ng'omuyingira, naawe nga tolumizibwa ng'omuyingira. Omukyala oyo abeera anyuma nnyo nnyo, aba n'amazzi ago. Ekyokubiri, ebbugumo. Omukyala abeera n'ebbugumo eryo ettuufu. Omukyala oyo abeera anyuma nnyo nnyo. Ebbugumo lino nalyo kkulu nnyo mu bukyala munda wamu ne mu magulu mu bisambi. Ekirala, omukyala okunyeenya ekiwato nakyo kikulu nnyo, kireetera omukyala ono okubeera ng'anyuma, wamu n'obuyonjo. Omukyala omuyonjo abeera anyuma bulungi nnyo, tatama n'ebirala. Kati kino ky'obadde obuuza eky'abalongo kyo tekiriimu. Ekikulu kya byonna mu abaana abawala, kikulu nnyo beera ng'osika abalongo okuwona okusoomoozebwa okwo, omusajja okwekwasa, okulaba nga ggwe atatuukiridde, okulaba nga ggwe atalina balongo, lwaki tewabasika, gwe lwaki tolinga banno. Okuwona ebibuuzo ebyo kikulu nnyo okubeera ng'oteekako abalongo, sika abalongo bajja kugendako. Ebiseera ebisinga abasajja bano basobola okulaba ebifaananyi ku masimu gaabwe, n'alaba omuwala ng'alina abalongo bawanvu, ng'alina abalongo, ne yeebuuza naye mukyala wange ye nga talina balongo. Kale n'atandika okweronda n'agamba oba kyaba atanyuma. Okitegeera? N'olwekyo bw'oba ofunye ka chance, teekako abalongo, beera ng'osika. Ekirala, abasajja bano bwe bagendako ebweru n'afunayo eyo omukazi ebweru n'amwebakako n'amusangako abalongo nga bawanvu, ajja kudda ewaka akugambe ggwe omukyala nti gwe lwaki tewasika, lwaki tosika. Oba omusajja oyo abeere ng'akyebuuza mu mutima gwe agambe naye mukyala wange ye lwaki obukyala bwe tebufaanana nga bw'abakyala balala. Okitegedde? Okuwona ebyo byonna ggwe omwana omuwala omukyala beera ng'osika abalongo. Kankubira ekikolo ky'eddagala ky'osobola okukozesaawo ku nsonga eyo ey'okusika. Funa gwe tuyita kutukumu, oyo ayitibwa kutukumu oba muyite embutamu. Funako obukoola obwo buyengere mu ngalo, bubeeramu otuzzi, buyengere mu ngalo bulungi nnyo. N'oluvannyuma wummuzaawo ebbali, beera nga weeteekateeka bulungi, beera ng'okwatamu ebyo by'oyenze eno nga bw'osika. Abalongo bajja kugendako bulungi nnyo. Kutukumu asikira ddala bulungi nnyo abalongo abo. Kwatamu ebyo by'oyenze eno nga bw'osika. Okusingira ddala beera ng'obasika budde bwa kumakya, bajja kuvaayo ku sipiidi. Njagadde mbeere nga n'ekyo nkibabuulira abakyala, mubeere nga mwefaako, mwekoleko saaviisi ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko, kijja kuba kirungi nnyo. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.